Jebuvude kaba kozi mchitongole cha Kcca awa kologo kwerengu dono kulongo semiala. Bala bika konga bala gobu talibu mativu wawe. Uruwe misala jawe jitu tebanga nga tejiba webwa. Ensimbi ze chitafu cha awa kozi okubanga tezite kebuayo. Kosano kuba umuza kumirimu. Uruwe mirimu jebaba debakola okujikuwa sama kampuni amalala. Uruwe liru chikolwa Kcca olutwale chibuga Kampala lutudo kuba ganye biru wozo kunsongeno. Na okujisalira amagezi okulaba nga abantu bano tebagubwa kumirimu jawe mungeri eno. The support workers have been cancelled to the effect that the reservation scheme will not disenfranchise them and no jobs should be lost. Olukiiko olubadde lukubirizibwamyuka ka speaker nga wano bakansala bonna kwosa ne road mayor awatali kwesalamu basazeewo ttenda zonna ezibadde zigabiddwa ziyimirizibwe bunnambiro. Ffenna wamu nga tetwesazeemu ng'olukiiko lwa council nti ttenda ezabadde zaagabibwa ziyimiriziddwa era ne tulagira executive director okugoberera akawaayiro namba 9 mu teeka erya public procurement and disposal of public assets erya 2023 akamulagira okuwandiika ebbaluwa amangu ddala nga waliwo abeemulugunyiza ku prosesi ya procurement okuyimiriza byonna ebibadde bigenda maaso kasawo beerawo abeemulugunya ne baleeta okwemulugunya executive director alagibwa okuwandiika ebbaluwa era mu nnaku 15 aba ateekeddwa okulaga engeri gye bigenda okuterezebwamu oba okwemulugunya kwabo bwe kukwatiddwako. So era tumulagidde mu nnaku 15 ng'executive director alage bwe tugenda okubanga tukwanaganya enteekateeka z'abantu abakozi baffe okubanga ababadde ku mirimu tebagobereddwako. Penna twabiteekamu naye kyakwewunyisa kinene tugenza okukizuula nga tebabigoberera. Nolecho tusazeo ngolu chiko la Kampala Capital City Authority ngafe bakasa okuyimiriza bename nebya adebikoleddwawo tugoberere chetuandiko echo chetwakola nga tugamanti abantu abasangiddwa ku mulimu nga bakola basigalenga bakola. Bano bagamanti emirimu gino gyalekebwawo nga gyabawejjere nga tegisanye kubajjibwako mu ngeri ya kivandulo. Goba mu kibuga Kampala era nebe twali tugamba tetwagamba kukola open bid kubanga open bid omuntu asobola okuva Kenya nga alina ssente ze najja nagangaera berere ekibuga lwekyo byonna twabijjako tetugamba tugenda kukozesa abantu baffe abawejjere ab'omu Kampala abasangiddwa nga bali ku mulimu just kubalongoosa mu bulongoosa babe nga batambuza emirimu. Kyetwesinga eddala okwetaagira ddala kwe ku making sure nti abakozi bano basasulwa ssente zaabwe. Njo bategeeza tulina abakozi abamaze omwaka mulamba nga tebasasulwa naye ng'ate bali mu kibiina bali mu kitongole kya Kcca bakola bano bakazi wakazi abeera engulu mwaka mulamba nze basiba bajja ku ofiisi yange. Ngakoze mwaka mulamba atenga mbamanya abana bamu baffe bamulubaga north tebasasulwa twagala kutegera lwaki abakozi bano tebasasulwa. Lord Mayor n'abakiise ku lukiiko lwa Kcca ebeekokodde obubbi obuli mu kitongole kino kw'ossa n'abakozi ab'empewo ng'ensimbi ziribwa abamu ku bakozi mu kitongole kya Kcca. Niyo mu mivuyo gy'okulaba nga badibaga enteekateeka ez'okutereeza abakazi ziba n'abakozi baffe banaabeera ku nguu abantu bano balabika mulimu abakiryamu bakwatibweko bakangavulwe mulimu Kalumba Robert Kalumba waliwo Adolf waliwo n'omulala Njibyansi Studio Manager abantu abanonyerezebweko ate balabe nga bakangavula. Tulina ba ghost workers tulina abakozi abakola mu Kcca nga tabeerangako na ku ground ng'abeera gulu abeera naye nga bafuna musaala kyovula batugambye director wa gundi oyo Kcca twetaaga okufuna kiriya list y'abakozi ba Kcca abali mu casual workers okusigala nga tuli mu kusasula abantu abeera gulu abeera kitugumu naye nga tulina abaana baffe wadino mu community bakola naye nga tebasasula. So awo tutadesima ate nga nze chairman wa treasury kino ekitugenda kigoberera ne tunaba twetaaga genda mu kkooti kufuna order kufuna list y'abakozi abo tujja kunoonya tugifune tutandika okusima nti gwe okola wa gw'okola wa gw'okola wa gw'okola wa. Lukwaga ategeezezza nti abantu bonna abalongoosa balina okusigala ku mirimu gyabwe okutuusa ng'ensonga zonna zigonjoddwa. So ez'ennaku ntono kubanga bino bigonjolwa era tumusuubira mu nnaku 15 buli kimu nga kigonjoddwa kakati status quo ino okusigala nga bwebadde ng'abakola bakola ng'era basasulwa buli abadde waakolera nga bakola era n'omusaala gwabwe bwebadde bafuna nga bwe bafuna nga bwe tugonjoola bino okusinziira mu tteeka nga bwe liramula ne bye tusazeewo olwanirira.
Mumbere ndala, Lord Mayor Kungu bagida abadde omulamuzi wa kooti ejulirwamu omulamuzi Kenneth Kakuru afudde ku makya ga leero ng'ono amwogeddeko ng'omulamuzi abadde akyalimu ensa. Olaba yenna n'obufumu bwakulemeza. Era bw'olaba ffe gye tuyita dimina mu mateeka, dimina oba body language, Justice Kakuru yali olaba ng'alina ayogera agamba emabega waliyo emmundu zimuteereddwako naye amaliridde okugisoma. Justice Kakuru n'asoma judgment era ava mutu ate tumanyi nti anaddamu okubeerawo bakali byatuuka ku kisaaki mu kesi ya Bobi Wine nti nayo biyinza omutuukako. Justice Kakuru y'omu kubategeera, nze nali musango ogwo, y'omu kubategeera ekintu kye bayita doctrine of basic structure. Basic structure eyo doctrine twagijja mu jurisprudence wa India. India yalina isitula fananako ngwe waffe.